Mukulu. Chichi, essanyu nga lingi gwaliwa. Tomani. Sebo gwani, tweyanjulire. Mwane labira mangu ago. Mujja kunzijukira mpola. Nzo Owabodda chameleon gweyakuba. Hey. Ate essanyu lyaki muganda wange. Mulimu tyasewedde. Odula. Okudala. Abagamba tokubanga omuntu wekyaggwe. Abekyaggwe batukuba. Onja kubona abona shewedde. Tolabye enkuba etonye mpitirivu. Eh? Enkuba etonye mpitirivu. Mono zaire Mukama sayo. Aji. Mukama. Mukama. Yere sayo ka. Wankuba. Hana nkuba mboko mugongo. Kibadde kitya gosi ndi senkuba. Yashite gera mpola. Na ya alhamdulillah. Genda kuba yenge nakuza mwezi abiri munya. Abiri munya. Uno. Ajonde deyo yanga abiri munya. Olo mulinde musisi. Temujja kutegeka wadde akantu. Ngakigwalera. Nga abiri munya waliwo musisi wa nnaku bbiri.